ebyasanga bibiri ebiyise okulunda embizzi guzenga gufuuka omulimu ogwegombesa mu ggwanga lya Uganda. Emyaka wagindaba asatu egiyise, omulimu guno gukulaakulanye okuva ku 19 okutuuka ku bukadde 2.3 ezifulumizibwa buli mwaka. Era amaka mangi mu Uganda galunda embizzi era gagutwalira ddala nga mulimu. Kino nno munnanga abadde atudde awo ng'olobudde ndozo tandise okutegeera engeri gy'osubwa obutalunda nsolo eno. Ekyewuunyisa, mu mwaka ogwa 2011 okunoonyereza kwalaga nti Uganda y'emu ku nsi ezaali zisinga okuwoomerwa kamutambuza ddembe ng'abasinga bwe mutera okugereesa. Era kino kyasinga okuyitimuka ennyo mu bitundu ebya Sub-Saharan Africa. Gwe nno omulabi wange omulungi oteekwa okukimanya nti embizzi gwe gumu ku mirimu egitamenya nnyo ate nga gireeta ensimbi mu budde empawe bwaga. Embizzi kye kisolo ekitasosola mu mmere era nga kisobolera ddala okulya emmere ensolo endala gye zitasobola kulya. Omwonga mwe muli kyacu, omuddo, ebimera ebisuuliddwa wamu n'ensigo ez'ebimera. Munnange nnaalyawo, kino kikuyamba mukkekkereza engeri gy'osaasanyamu ensimbi okugula emmere y'ensolo. Negatako mukwano gwange nga nkulambulira emboozi eno mu bujjuvu. Osibye otya munnange? Omulungi yakatwegattako oba asoose okutuba olunaku olwaleero. Pulogulaamu eno omulimi esisinkana abantu bangi ab'enjawulo abalina kye beekoleddewo mu nsonga ez'okulima era okulunda. Gwe nno naawe ali awo nga wandyagadde okubako ky'otandika n'ofuna omwagaanya, munnange nno tukutuukako awo wennyini w'oli era naawe teweeyibaala. So bw'oba olina ekibuuzo ky'oyagala okubuuza oba ky'oyagala okumanya, genda ku Facebook page yaffe gilayikinge Omulimi Kingdom TV, oteeke ekibuuzo kyo oba olina naawe by'olunda oba by'olima nga wandyagadde okusomesa eggwanga, tujja kuba tukutuukako butereevu. Siirondobereze, olunaku olwaleero ndi Namugongo, nsisinkanye omu ku balunzi abalunda embizzi. Agenda kuba atubuulira embizzi zino kikaaki, lwaki ze yasalawo, zirimu miganyulo ki. Naawe gwe mukwano gwange ali awo, nkirewa ojja kuba oyiga. Twegatteko nate nga tumusisinkana. Sibo, nkwaniriza butereevu ku Kingdom TV. Amanyago? Amanya gange bampita Kisambo Samuel. Yesibo, Kisambo Samuel. Nategeddeko nti olunda embizzi. Embizzi era nzirunda era we ziri nnyingi nnyo. Zino mbizzi kikaki? White large. White large? Yeah. Lwaki wasalawo okulunda mbizzi kika kino? Zino embizzi zizaala obubizzi bungi nnyo ate ziba zigejja nnyo. Era kyova olaba zinasalawo nze nganze okukola ki? Okulunda. Nkitegeera. Kati nga sinatuuka eyo ku kulunda large white, ki kyenyinza okutandikirako? Kyenyinza okuteeka mu bwongo? Kyolina okutandikirako, okuteeka mu bwongo olina okubeerawo ne kapiteera. Eyo nno nsonga. Sente nga mmeka? Kisinziira embizzi z'oyagala okutandikirako kubanga nze natandika na mbizzi 5. Tinda kukatuna. Embizzi 5 nga ndabye winaye nanka ni famu namba. Kantira famu namba kubanga zizaala nnyo. Kati ku mbizzi 5 zinatandikirako kati ky'ova olaba ziweze kati. Kati nga sinatandika kulunda sebo. Ebiyumba byo mbyagadde. Wabikola otya? Ebiyumba era natandika n'ebiyumba bitono. Ebiyumba bibiri byokka. Nitandika okubizimba. Lwaki wakizimba mu nkula bw'eti? Era osobola tokizimba ng'ozimba ennyumba gy'osulamu. Era embizzi oba ozimba ekiyumba kyazo tozimba nga ennyumba gy'osulamu. Era olina okizimba ng'okiwunziseemuuko bw'oti. Ye lwaki nkukookoonya? Katutambule tugende tutuukeyo atulage enzimba yaabyo. Omulungi ali eyo nga titunaba kutuuka ku mbizzi zino nga bw'oziraba. Gyatuviire ddala ku nzimba y'ekiyumba nkiwa ojja kuganyulwamu. Sam, ekiyumba kino lwaki wasalawo kizimba nga bwe kifaanana? Ekiyumba kino nakizimba okusinziira embeera z'embizzi we zeeyisaamu kubanga tosobola kizimba nga ozimba ennyumba ey'omuntu gy'osulamu. Olina okizimba ng'owunzikamuuko. Kati oba okiwunziseemu bw'oti, akasana we kaba kava eno, kateebereze nga kava eno bwe kati, kakola ki? Embizzi evaayo kuba nayo teyagala nnyo kasana. Evaayo n'ekola ki? N'edda eri n'ewummulako bulungi n'ebaawo ng'ewummudde ng'akasana tekagikubamu nnyo. Era ky'ova olaba twakizimba bwe tutyo ng'okiwunze. Tokizimba ng'okoze eki? Ng'okiterezeza kyonna ng'okibiise wamu kuba kirina okuyisa n'empewo.
N'enkuba ndoza kiba kigiyamba amazzi okuyiika. Okuyiika eri era nga bagayiika eri. Lwaki embaawo zino tewazituusa paka waggulu eno? Kati gino embaawo otazituusa eri tosobola era kukizimba n'okituusa eno. Era olina kikomya wano embaawo nga 3-4. Okusinziira nti empewo ebenga ekola ki? Eyitamu. Kuba tokizimba kyonna kyonna n'okigumiza bu kyonna. Embizi nazo zirina okufuna kuki? Ku mpewo. Kyendaba wansi ndaba kisemintinge wansi awo wakitandika otya? Wansi nakitandika nga nteekako amayinja osooka n'oteekayo amayinja adikowa okusinziira nti embizi webeesi embizi zino zirina omuze ezimu ogw'okusima ki ekiyumba kati awo osookayo ki gundi adikowa amayinja oluvannyuma n'ozaako ki enkokoto okusembayo n'oyiwako ki n'okubako ekipande. Ekipande kiki? Ekipande ekyo ekipande kali kiri mu lulimi lw'abazimbi nga abazimbi bebakina kuba ku kipande n'okubako okubanga tokola nti okoze ki yonna neebanga eri nga nsiminti niru nti tokikola nga niru era okubako kipande olw'okusinziira nti embizi eseerera eyinza oseerera n'ekola ki n'emenyeka. Embizi zirimu ebika eby'enjawulo naye nno nze olunaku olwaleero njagala kkumanyisa ekika ky'embizi eyitibwa Large White. Nga bw'omanyi nti wagumbulizi kyaba nakyo kyawa munywanyi. Large White munnange nno si yakavumbulwa ng'abamu bwe batera okugereesa kubanga okunoonyeza ku kirambika kaati ng'owejjanga abika nti ekika kino kyadda nnyo era nga kyatandikira mu nsi ya Bungereza mu myaka egya 1868 era nga gyavumbulwa ekibiina ekya National Pig Association olunaku olwaleero ekiyitibwa British Pig Association. Ekikula kya Large White eba njeru bwettuku n'amatu ambangalavu so nga te mu maaso gaayo ennyindo eba yeewetamu akatonotono. Large White eba mpanvu ddala era ng'egejja okukira ebika ebirala byonna ebyali bibaddewo so nga n'abo abali ebirenge byayo bakyogera kaati nti ddala byo biwuma kubanga bibaako ennyama ewera okukira ku bino ebirala. Ensi nga Australia, Argentina, Canada, Russia n'ensi eza Asia ezirunze ku kika kino ekya Large White bakyogera kaati nti ddala embizi eno ya nkizo okukira ku ezo zonna ze basoose okulunda kubanga yo esobola okugumira embeera y'obudde yonna era nga temala galwala lwala ndwadde ezizajja enjeru. Ekiyumba kino kirabika okyoza? Ekiyumba kino nkyoza kubanga okwoza njozaamu emirundi ebiri naye nga sinaakutuukayo kubyoza ku makya nkeera kukola ki kubyeramu n'enzijamu kasaasiro yenna wemala okujjamu kasaasiro yenna nenkola ki nenteekamu amazzi nendeeta amazzi nenjuwamu amazzi wemala okuyiwamu amazzi nenkola ki nendeeta emmere wemala okuteekamu emmere nga tonaleeta mmere okyoza emirundi ebiri buli bbanga ki mu wiiki njozaamu emirundi ebiri okulongoosa kwe kwa buli lunaku okulongoosa kwe kwa buli lunaku okujja mu kasaasiro yonna. Ebisaasiro bino biteekawa? Ebisaasiro bino tulina olusuku wano era olulaba lulo lunene era wemala okubiteeka ku birubalo nenkola ki nembitwala nembiyiwayo mu lusuku. Gwe mukwano gwange ali awo osobola okukiraba kye nnali nkunyonnyolako nti okulunda n'okulima bitambulira wamu malusu na ddookooli so bw'obanga olina ky'olunda kyandibadde kya muwendo nnyo singa ofuna ne ky'olima manyiwa oyo oba ofune ng'olina w'omuteekako. Kakati Sam, ekiyumba kino nkyagadde embizi zino olunda enkazi n'ensajja bwe beetuuse kati ng'okuwaka zikola otya? Bwe baatuuse okuwaka nga tugeze nga zibadde wamu oba ennume n'ensajja tuuka ebbanga nenkola ki nenzijamu ensajja nenjiteeka yokka n'enkazi nenjiteeka yokka. Ziyitawa? Ndina enzigi era nzigije zino ogenda mu kiyumba n'okyusa n'okola ki n'ogula oba oti n'oteekamu ki enkazi n'ebeera yokka n'ensajja n'ebeera yokka. Nze nno nasse kulowooza nti ozibuusa mu bbanga. Nedda ssebo sizibuusa mu bbanga era kyova olaba bino biyumba bwe mba mbizimbye mbiteekako ki nteekako obuggi era oba nti weba ekuze ennyo oba tosobola kukola ki oba kugisitula kugibuusa era olina okuteekako oluggi lwekola ki zeeyitamu. Enzimba y'ekiyumba eno nungi nnyo Saamu gy'atulaze eba eyawukanira ddala kweri gye twakolanga edda mwe twaddiranga embizi ne tuzirundira wansi ku ttaka. Ennyumba eno engeri gy'eri enseminting Saamu atubuulidde n'atugamba nti seminti ono aweweera ayamba embizi kuba embizi yeesaana kusula waweevu ekyo kyekikula kyayo. Gwe nno munnange ali awo kino kirungi nnyo okwawukana ku nzimba y'edda gye twazimbanga eya wansi oba n'oddira ekiyumba
kyonna wansi gye zisula ne zibeera nga zisula wagguluko wansi ng'otaddewo mbaawo. Kino ekiyumba kirungi nnyo kubanga wano wansi bw'ozaawo so ng'ate bwe zibeera mu bbanga kiba kibi nnyo kubanga zimanya okukiruma si bwe kirisa embizi ezimu ziruma ebibaawo n'olaba nga kikutuse kati eyinza okuyitamu n'egwa. Ekiyumba kino mazima nkyagadde ndabyemu ebiriiro kwegamba kino ekintu oteekamu muzinywera ki amazzi tosobola kuteekamu mmere ate nga togiwadde eki mazzi era ozimbamu nakana akantu kyova olaba kekana akalimu era oyiwamu ki amazzi emmere ogiteekawo emmere njiyiwa wano wansi wemala okulya wali ku mmere nejja wano nenywako ki amazzi ate akantu tokateeka nti wala oba emmere ogiyiwa wano ate akantu k'amazzi nga wakazimba eri wala era olina okaliraanya ki okaliraanya wano nti wemala okulya ku mmere ejja waki nenywa wano ku mazzi. Kakati Sam enzimba y'ekiyumba ngirabye ndeesa akabizzi kange nkaguze ye nga sinatuukaawo mmanya nti akabizzi akalungi akanaavaamu akanaavaamu era okalaba nti kanyirira nga kanyirira bulungi nnyo ate nga kawanvu si kulunda mbizi kati nga zino ezange oziraba zonna mbizi ki nnungi kati tosobola kugenda kugula kabizzi akataakuleetere ki magoba amangu n'olunda kali akabizzi nga tekavaayo era olina okulunda ki embizzi ki evaayo bulungi ndeese akabizzi kange olunaku olusookera ddala ki kyentandikirako kyotandikirako olina okutandika okawaki emmere kuba tosobola kaleeta n'okatawaaki mmere ekaba kajja kufa kalya mmere ki emmere maize blandi ono olina kyogattamu ekirala oteekamu mukene ne sunflawa ne kotoni n'omunnyo n'obusonko n'embizzi nebanga ekula bulungi ng'evaayo manya ntya ebipimo bino ebipimo bino kati nga kabizzi ka mwezi nga gumu okawaaki okawa haafu mu bbanga ki olunaku olumu okawa ekikopo kimu ekikopo kimu ye haafu ye haafu kati kikamala olunaku okuziba ate si byeyo byokka byenziwa nziteeramu n'ebirala era nga kyoba kati nziwa naye matooke nga kati nga tulina olusuku amatooke nga ago webama babaza okuwaata ebikuta noleeta nenziteeramu nezirya olunaku olulala kati nga n'amalagala tulinawo n'amalagala ga lumonde netuleeta amalagala nendeeta amalagala nenziteeramu nezirya byebyo byoziwa olunaku nziwa olunaku era olunaku nziwa emirundi esatu ate nga wagambye oziwa haafu olunaku emmere anti nedda ssebo ongambye ku makya wensooka ku makya nga nzuukuse kusaa ng'emu kitundu nkeera nenziteeramu kati kisinziira embizzi bwe obunene obuki n'ebbanga lyayo siga nti embizzi nga nnene eba nga nnene enkulu onagiwa haafu nedda ssebo embizzi ennene erina kulya kiro ssatu olunaku n'amalagala n'oyongerezaako n'amalagala bw'otyo amazzi gano tugeze gaba ga mbuzi ngoba tegandi kumpi tekirina ngeri gyekikosaamu mbizzi era olina okufuba nnyo kubanga embizzi eno emmere gyogiwadde erina okukola ki okutambula wamu naki n'amazzi nga omuntu era wandiridde emmere n'okola ki n'ogamba munaye kankole kanyweko ki ku mazzi naye ate nga yo embizzi erina okuba nga olina amazzi nga weegali buli ssaawa yo kajja ku mabere nkaleeta wano nga kabbanga ki ka mwezi gumu sikagema awo oba ku ddagala oba ki eddagala olina okagema era wekaweza omwezi ogumu olina okagema eddagala n'okadwaminga nokawa eddagala lyenjoka eddagala lyenjoka naki ekirala ne vitamini n'okakubamu ne vitamini oluvannyuma lw'omwezi era omwezi weguyitamu era n'oddamu n'okakuba embizzi zina niya zikubira eddagala embizzi nze mwenyini nzeekubira eddagala oyinza okutulagamu isya ekyo kyangu nnyo era nsobola eddagala era nze ndigula nenkola ki nenekubira nze mwenyini nzijjanjaba nzikiriza nsooke nkuwumuzeemu katono bwe tukomawo Samu agenda kuba atulaga enzijjanjaba y'akabizzi akato vitamini atugambye vitamini n'atugamba okugema omusujja n'atugamba n'oddiwa eddagala ly'enjoka nandyetaaze okumanya oba bwe ziba zirwadde lwe twayitanga olukuku ze azikola atya byonna nzikiriza mukwano gwange bwe tukomawo agenda kuba bitulambululira toseguka. This is Kingdom TV.